Pastor nebaza mukama mwebaza oye yamponya mu biseera yanoonya omukono yagumpa bwe nali gwetaaga mukama mwebaza abeebaza mukama wandiga papa wanaza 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 ulira abezi muje muchachi abajamwe mutosonga mbere sumaya nebola babayimba muchachi balinga fe Yesu nabanaza Dr. Ulira lwacho tya muchachi najanga bwe naja lwachito tya muchachi Naja ne juice naja Nachi olowo kujambucha Mwagala nyo mukama nchacha Muli njombira Ayanze Nebola bandimba Nebola bandimba Nebola bandimba Yesu ya kaza naza Yana Sibuke Wanaza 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 Rasta Church, but he's very skeptical. Pastor, I've never sung no bad music. I qualify to the church. Pastor, I love God. I love God. Okay. Doctor, how is Wizo? I'm to meet there here. It's fine. Aja kuwa bulungi. Unajua kwa Kiswahili wanasema sawa. Ukisikiza kidogo. Sikiza kwa Kiswahili wanasema Mungu akikupa ulema anakupa na mwendo. Yeah. Kitegeeza kinti Katonda mara kuwa bulema akuwa n'obusobozi. Mungu akikupa ulema anakupa na mwendo. Bana abasajja betula ku post office ba beggars ba cripples tubasangawo n'ekiro tebabeerawo. Katonda yabatonda yabatuusaawo atamanyi babakola ki bwabazaayo. Mungu akikupa ulema anakupa na mwendo. Kakati Wizo agwege masanga galina okusitula kama yabumu obuwanguzi. Ekyo nakyo kama yakimwambaza namwana obuwanguzi bwakyo. Katonda yatonda atwagala. Sabiye sala ya Wizo. Yes sir. Dr. Kamili wenamukubidde nangamba nti musabireko ku Wizo n'ennyumba ye. Yeah. N'eggwanga lyaffe. N'eggwanga lyaffe. Katusabe. Ayi Mukama Katonda agaba omukisa. Tukwebaza olw'ennyumba ya Wizo kubanga baayise we baayise. Dr. Kamili ono bamusasula buwanana bwa ssente. Naye leero ajjidde wano ku bwereere. Tusabira mukyala we
ate okuba alina ensonga ze newankubadde ekyo tusaba kyasusse tekyanyumye. Saba Katonda ababeere bonna manyi ne Wizo alina ensonga ze ng'amaka naye bayamba okusonyiwagana bakuze abaana. Ate tukwebaza gwe yajjewo Wizo kubanga taba na Katonda munene awo yadde tavaawo. N'ekirala Wizo yabadde attacked big time by the enemy, but we pray for him that God will redeem him and his house. In Jesus' name. Amen. Simba wa Yuda, Simba ananguruma simba. Yeah. Simba wa Yuda. Agala nnyo buli concert obabeererawo. Nze ndi wa bonna, sirina side. Sirina side, ndi wa bonna. Kamba obusembayo eri bafaani bo, abalonzi bo, abakwagala ofaako. Bonna tubaagala nnyo omulonde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Buhabula 2026. Kubanga yasaanidde gwe tubanja gwe twawola ate tunaabanjani. Togenda kola faamu ojjuzeemu bumyu. Twagalamu mpologoma. Kwewuunyiza okulaba mu kigulu kya Pastor Bugembe. Oyo omwana mutegeera nnyo kubanga nze nakula ne taata we ate n'ensuma ne taata we. Kale nno buli lwe mulaba nziramu nnyo amaanyi n'ekigambo ky'abuulira. Era bwe yantegeeza nti agenda kuba ne show mbadde siyinza kubulawo nga nina kubeerawo. Bugembe Pastor gwe twogerako mu bulamu bwe obwaddala yeeyisa atya? Yeeyisizza ng'era omuntu w'abantu, omuntu wa Katonda, omuntu asobodde okuyamba abavubuka n'abantu bonna okusobola okulabika nti baba bantu balamu ate era beeyisa bulungi. Amalala bona abasiraamu, abakatolika, abalokole, olabye maama Fiina kwegamba kino kikulu nnyo n'okusingira ddala message eno li timely nga tugenda mu byokulonda. Ndabye kino kirungi nnyo kituzimba abantu bonna okuyimba. Olabye si bya njiri byokka naye wali mu bya tradition ate message nungi ya spiritual n'okwezimba. N'olwekyo nsanyuse nnyo ate naamwe okubeerawo ate naamwe okumpa omugisa okulaba nti nsobola kwogera. Kwani abataguwa jeno? Kubanga kati nze siri general ndi kano. Ba general, matters of general you live to generals. Naye amazima gali nti nange ni mukulembezi mu kiti kyange. Naye ebitambula mu maaso n'okusingira ddala eddembe lye baatuwa NRM lye yaleeta n'okusingira abakulembezi bonna twetaaga batubeere wamu.